Chaotic Entertainment. Sente bazukua tu zikunganya ze bang iyo saka katsingai au yavau anti kati chem planning bwe mala okola chi ojigala yonna mugenda mu mupangisa kati mugenda mu mupangisa zino siro mu bili ziri bili kakati sente ze zibana makuru sizikwata ko buli mwezi zigenda wa mama wa mwanambi buli mwezi wa nambi kati buno buntu bulondono abata kya kutawanya abata cha kutawanya nemuze isimanyi naechibuzo changi omukazi uyu bucyumuleta gwenga gwagatta coach oba kiche yajja nacho ekikuchusizako nambi byanga seko sibingi nyo naye kiri kimu naye nga kinene kisinga ebirunje 10 kubanga yanzijako ekikolobero ky'obuwuru kubanga nyamu yali ankubyeko okukolobero gw'obuwuru nga twawukanye kati ono najja na ngonnomolako ekitiibwa ky'obufumbo era nze nambi simutenda nambi w'amaanyi kanze eyo kati ku nsonga ze mbadde nkwagalira ennaku zino zonna eza piro wagayala gwe wennyini nkunenya kubanga nze nali newaddeyo ngendeyo njike Never Nandi Badanga and Sazonti Nena now in the Limugumuna Egwing and Okuli Latoni Gamusenga Susanna, Susanna, Susanna and Gichamazim and the vocal oat. Yeah, Gadiakudam Quakidi than Yanorema. Wawalos and Yenakuya Chinene. The visitor will not go away. I didn't call him Zanagamba and Dagida, Ewa Piro. Nende, Kazakazom said you, Nandi Mujemusen. Wagano kunda giranze nandi buse ngakanyonyinga ngenda ndabiriza ndabewa piro nawo manyembera zo kusente mubadozi kuti atengoza singiza musengawo senga ku manyi mujega yantuselinga weza katemko wadeti twamukuwa mpa yo rubugo nga lugwe ina cha sababu lugwe rwa mitwale 5 ngakakana omusajja kugutwandi je musende pitire oyo musajja nza manyiwo ilabo tunaba tugenzi ka kuje nonga nkugogote uleme kutuka wali osange chintu chikanga togujuba nilabiyaku ya na tutuse wali wali musiru togujuba nilabiyaku ya ngeze kusonga za mwana wange pila tenze nganzira kubiyo kulia sinza na komba kuchintu wali baba akagula geti bati akawonga kakwa abye nyindo te wagwa bijulo wali ebiyo kulia laira mama wali wakola ku nkoko akola ku nyama akola ku gonja kwa ya. So probably nokutangira mu kuvenu naye wadde biri bwebiti sijja kukumba ku kyenda ekirala sente bwe tuba tulamulira omusajja era kye kye nali ntundemu tumulamulire sente kuba ebikolobero bye yakola n'emisango gyayina tumulamulira sente nyingi kubanga ketweka sababiri ensonga tujja kujigusa go waliyo nesudde kyali kibi kubanga nawe nali nkwetaga nange onetaga Pula mune, nti okubuza awo mwanyinangi. Lezo sente nda. Pilo. Mbalobu kaderi okusoko mugama. Aito yogira nawe bitasoboka. Ebiche bitasoboka. Otule mesa sente. Oh. Tuja kula mula sente. Ngampiti ni vinyomu saji angatazirina. Agambe ensonga zikende ku polisi. Tumulabuli leza asobu la bukadabiri. Omumanyi. Omumanyi msaji agwe gamba. Simula banga kufi. Olia nyumba ye. Tali kunsi ya fi. Nti abela kunsi inga fi. Abela eri mugwengula. Ye musajja wanabaso kutunda golodi naba muguza government ebibiri abisobola ebibiri obanga gwe ina gama mpa ye bibiri
bwechima bwechitio bwabanga bwati bwe bugagga bwe tumulamulire sente nga nyi echo musango gokagwe gambo gwo kubuza o milioni ngebi kubuza tunagenda jima latuti tuingida kaumbi che chitufu kwana ange zinyinyi yagalo kuba mbino kunkoze samba yindi nawo entezizo inobutobu omanyenti uyongede kente ezo famu yeweze nange nange manyenti pilo namukola mu mulimo gubango lapa musaje yo ngatwa de sente ezo gwe obo itimuka exactly ate kati nange mba ntere do moyo kubanga nambi buli kyasaba chwi chwi yes chwi yes yes ichi chimbala wabo tumujja mwa kaumbi no manyanti gundi agabanya ati gundi agabanya ati kuba tuli babiri ate singa babu samambiro mugulira chita chama abiro ko nabataka akati madenje ka soke tugende topa ngati tuna genda sigamba wa musajja nyame badde tugenda wa musajja endaga ntukolele wane gwe nchogenda wa musajja tujja genda naye nga nafe tumaze okutegekenga bana yafe bwe tufuna sente ngatete tudda mukumaga amaga tukoli mwangu tufuna sente chiwato tuzalira mu chiwato wala chitunu nanga chitunu chifu ate chifu chitya nze musisi nze ndiwa manyinganye nze tata nze musisi Candy. When did that? Look at it. Look at that. What's the word? I don't know. I don't know. Change. What? Make a new word. Mommy, what? How do you do? I didn't sing. Over the wali, over your card. I'm not sure what I'm doing. Nga bogera ku kibadde banyumye kuki. Badi sitegeddeze mubuuzi zaako bubuuza n'enzira yo mu kisenge. Bogerere dakikanga mmeka. Badi nze sijjukira. Dakika. Naye nga boogedde. Boogedde wano mu ddiiro kwa bavudde ne bagendako mu kisenge. Naye daddy mu kisenge. Tebagenzeeko mu kisenge boogeredde mu ddiiro nze angokaka n'agenda. The chef could use. Wait, the deal will launch. I'm going to go to the house. Agambye agenda kujja kulabe. Era naye akwesunze. Akakati mbadde mpita ayiteeyo. N'ensanga omusajja ng'atambuza kahani. Ate nga nalese ekifuba kikuluma. Ne ngamba owange, kangulira owe wange. Anuunenuuneko ekifuba ekyo kikkakkane. Kahani anuunenuuneko. Ukawulira otya? Ah, kasofu. Kalinga nambi. Oh. Kakati. Agenda nako ye. Ebirimu je wale sonda gidde ne jana najimaze. Wajimaze jona. Nabiyozeza. Ekibinti ate ne biddamu ne biddugala kubanga ate nabiririddeko. Nali ate we byazemo okuduka. Era ne biddamu ne mbyoza. Eh. Kakati.
Kati hati, mbuli na buwa wazeza. Zana ya wakoze vyo kunimba. Hati kutia. Wagnambi embu na mbakete waliwe ngoyeze nanyi. Karo nchi wambuli damazimu. Kati hezo ngoye. Mbichi. Buntu. Na po na po mazimu na wazeza. Mana yewe vale. Kale. Na buwa wazeza. Na buwa wazeza. Mkwano. Kakati. Echi bichi ensanze muna kunorwa lero. Chichi. Nabadde njoze vindu. Mula muona ja Suzana. Suzana nyeze za. Abadda nyeje. Mbwaze kulaba gwese manji. Ntiluli walio nyeze. Aje musive koba vili nga mwenye mia. Nga mulamu ne mulamu. Echo si chibichi bade chirunji. Nena tandiko kunjo kera. Oyo mkazi akuleka tukoze vindu. Uyo temuli mkazi wa mu. Nange ne mkalira mu. Biebe mulese biebe okuta ganjula maka gabani. Nange binyezeza. Wacha ya garo kunta mula. Ya manyege di jien kutuwa la ganyamu. Mweso nyewe toko. Ma bebe tobe uliriza. Kati ama zena agenda. Mbade njizo mbukirizo kubira unga kukira kubuhi. Nisima ina bakula chibacha vila nsoja soja watu. Kainza ukubanga mwanyi na zoe. Msajia kuya fumbi wa. Ya muwa mirembe nga jien kuwa mkuto ya visu kwa kativi msaliza. Kati ya ulidechi nungu. Omani, chama zima. Mkuru ya kungo vieko. Yanganyo kudamu kusembelela. Yanganyo kudamu kugira nawe. Tetu damu kusinka na wantu wona. Mkweso nyiwe. Mubutufu. Mesime na kumachiche ngeenda kukola. Yataandisa atira chazichiti. Ya sanze nina vye nkola. Nangamba. Todamu kugenda nabalinga mugenda manda todamu kugenda na manda todamu kumusembera kugamba potufunange byantavudde bya ndikutufundya usibitegera aringa iwe chintu ekizibu omuntu gobera naye gokwa naye omwe walotya nedda loko sanze nagambanga bino byompite kugamba mbani ne mirimu ejokola asan oyinzo kuba yasanze sinina byestanna bana kokola. Atira kakati wakati chetu gendo kukola. Namanda, abo ulusi mdange mbelao, nengamba kankweso nyewe, nengamba kankwene kizibu chenina cha mutima. Omutima gune mesa. Olaba namanda, isha mazima singa cha iti soboka. Omutima gwange nengu kwa atani, tani nengu jamu, nengu kuwa nungu ntelekira. Nengkule midi mungabu mbanteke doji kwa wakati wabu wandiba dogu lina, osanga nandiba dendi mugumu. Nechizi wira wengu jamu, ilamba nenda kufa. Kati nze nkole ntia. Nina amagezi yensobola okuwa. Omutima ogwo guterese mama. Namanda bw'otyo bw'ongambye. Mama wajja kutereka bulungi. Ntomanyi bulumi bwe mpitamu. Kakati onziza mbya mama. Kakati namanda ebyo tubiveeko kiri bwe kiti. Mbadde nkusaba oyogereko ne boss musajja omunyonyoro omugambe tonyo kya manyi kyetuba twogera kwakati gwe munnange olina obuyinza boss musajja omanyi olinawo omukwata mu butuufu ensonga eveewo kale okale oba oli awo mu wiiki twogemuko emirundi ebiri oba esatu ekitegeeza boss wo tenguye waba yagaana okumpita simanyi kikimpisizza ssaawa zino. Namanda kizibu na kigambye mutima. Lwaki ebyo byonna byagala nze musabe mugambe lwaki tewabimwegambye? Ati namanda sina nadde sina bwe mbimunyonyola gw'oba oli awo gwe tomanya. Nze kizibu kyange nkikubuulidde. Naye ngebadde nsaba kuba kakati olaba asobola okugamba nti twogera nga waliwo ensonga gye nnina ey'amaanyi oba eno eri eno wabweru ng'eyinza okuleeta obuzibu. Tumaliza ffenna tufunye obuzibu ewaka. Kati sobo yogede naye, naatereza mwaba tewali buzibu. Kye nkusaba yogerako naye. Sina kye ngenda mugamba, mpozi gwe funa obudde. Oddemu oyogereko naye. Obimugambe. Mama, tewali buzibu. Genda okole emirimu gye takusanga ne wano. Naye omutenguye. Ekyamazima namanda, mutima. Omutima. Singa kintu kyewakola tekyanyumira. Ate kiruwo. Tucho kuda kumami wangalitani kwa mtu lobo jabi nina mleke doko. Ate biti. Kutuwa imanyi wa yoge.
When I'm saying I was even to look at in a band, but I'm saying you for new. Catacos even to Navar coach. Call an old woodier. Navar coach. Chogamatin at Yamten de Cacola medium. Yakua Saku could get up more the Sabin too? Over. Sanger, good nomad and Bemopia. When my bring a saga of Fumba, Mammy Wanga Fumba Nab. When Basagara Kunaba and Naza. When Banjagara Simian, a Jim Pedis, a Jim Pedis. Boba Gomlebe, when Marling of a Sajaba Metaba Farco, and so Wanga and Farco. Catata go woody like a Sajakum Timo, woody, they chino, woody, one called it into no Lango. Chichi of five, why as Yakwewa Caesar? Yakwewa Caesar. Yakwewa Caesar. Almost Saja and Nayanaya Yanida. Yanya. Neno na nemusanga nga yozebintu nengo yendoza yayo za bulichimu yakola ne mere ya fumba kubanga yawaso omuchala yatambula obutambuzi asenga kankoweze mwali miyaka jango mwami uyo ayita kolera bwabanga akola nga kola milimu ja wakanga house girl oba house boy tabadde house girl oba house boy mukwano gwe gukoze echo bate ahuli ayagala mberenga zinenjala zitunula bwezeti nga sikola bintu byonna bye mwagala nkole omusajja muleke mulabire nanga andabirire. Rwachi ofuna akasajja ku mutima nga nkolera. Ouchoga magenda veri makaga jatule mugago. Kati n'owulira nga ayogera bannage nnonze sibyagala byongamba ebyo. Mwanyi nazereka kumwo yistwala ddala nga house boy. Abula senga nkobulire. Tewajja kumubonyabonya. Ng'obokirowooza nti mubonyabonya. Omubonyabonya. Wadde takiraba naye omubonyabonya. Omwami owange singa saina kitiibwa kukimuwa ekyandeeta mu maka kwe kumuwa ekyo ekitiibwa ky'olaba alina. Nti bagamba mukyala bat mwami bat nze nkimuwa. Bwe naaba sikimuwadde tajja kuba tajja kuba muwulu. Bw'oba olyanga level mwagali ya buwulu nja kufuluma ŋŋende. Bw'oba nga ky'oyagala. Nereka ndabirye mwannyoko. Tolina by'omulabirira. Omusajja yali omunene yenna akoggose yenna yenna. Kubanga ali awalowooza mu gwe. Nachara. Obadde yagala lowooze gwe. Kale n'owulira nze tonnyumiza. Lwaki obonyaabonya mwannyinaze. Ate ne Batenda yeebereremu. Nze byakola sibyagala. Tokiddamu n'engoye okumwozesa engoye. Kyemmanyi n'ennyumba agisiimuula. Talina kyatakola singa mba sisobola kikola. Wulira nno. Gwe senga abadde mwannyoko. Wabula senga kankubulire kino. Mbadde nkusaba nviira ku mwami. Najja kufumba. Nakula n'enva ewaffe n'enzija mu bufumbo bw'omwami wange. Tuule wuwo ntuule wange. Nkwegayiridde nviira ku mwami. Njagala nsigale nga nkuwa ekitiibwa kyo. Tonnoonya senga tonnoonya. Nviira ku mwami mukwano. Ndeka ndabirira omwana. Kati oba wajja kufumba lwaki tofumba lwaki tokola gy'awaka. Mulabe yenna yenna yenna. Wajja oli musiiwuufu nnyo. Boss. Madam, change your girl. Teacher. Well, I want Vanessa. Taina Chagara call a new bane. They want me to call you a missing day. Get up, Macha. Never call a rich mopaka regular. Never buy a girl or call ya. And how kid I knew. No laws until Nasavia Chiungunga and Fumba Sina Villa Via call. Naye omugambo kola emirimu kanzije kanzije nafuka kanzije sinakindi amanyi n'okunvuma ati nga kuvumiriza muyina obuzibu bwonabonabona obwabatuukako obubalezira okutuuka kweyembera titulina buzibu naye simanyi lwaki emirimu gimutabula talina kyayagala kukola simanyi kyekyamukyusa kubanga terali bwatyo nga yakajja naye sawa zino tasalikako musale talina kyagala kunyaa kitegeeza n'okwogera temukyayogere waka twogera waba ayagala kulya emmere esobola otugatta naye emirimu gitwawula nati kati olaba namanda ensonga ngeeyo nga tonaba kugituusa ku nze kimanyi nti ate oyo omwana gw'omusingako kkoko katontono kitegeeza nti bubeere buvunaanyizibwa bw'omwana okumukeeza nga kumakya n'omulaga kiki alina okubeera ng'akola. Kati gwe buli lw'omulekawo n'omugamba nti nno ye yeerowoolezi ayinza okubeera nga takikoze ekiro ayinza obutakijjukira oba obutakitwala yena obutafuna buvunaanyizibwa obwo. Jjukira okuva lyajja wano yajja nga talina kyamanyi kukola neeki ng'angala okunani. N'ebbanga lyamaze wano kati omulaba taasobola okubeerako n'ekintu ky'akola ng'okiraba ky'obuvunaanyizibwa.
ne wali wobe domuwadde goloza ne abadde akole abadde abikole mushira norecho olino kubera ngo mukubitisa ayino kola teke dukole bilimu ndoza mwala otamumanyi aine emputu aine gume anyoma buli kalisa akabi akaina kati nze ngenzo big gamba nga mpulira nemereddwa sikina kyensobola kikolera kati kati kakangene njogere ku simu zamufukire simu zijja na mono n'amatu ye buli sawa bera ku simu buli sawa bera ku simu jali ye bwero era ali ku simu ali we jali ku simu ye bwero kakangene njogere ku